Ayimbi yebulamu yokka. Naye tusabe Mukama atukwatireko tutambuze ekintu nga bwe kyandibadde kitambula. Tukoze emirimu mu nsi muno y'ensonga lwaki mwenna muli wano. Naye emirimu gyaffe tetugifunyeemu oba tetunnagikola ki? Tetunnagifunamu. Neno za kyekiseera tutegeere nti bwe tubeera wamu mu ndowoozaemu bweti tusobola okufuna mu kye tukola. Buli we tubeera bwe tuti nze kinkaabya maziga kuba tetunnazuula ki kye tuli. Ne bw'olaba Gombya omulema abamwenyumirizaamu baki? Bangi. Era balowooza nti asobola bangi. Naye nga twebuuza kyeki tutabangudde ffe abayimbi? Twandibadde tetusabiriza, twandibadde tetumanya ani agenda okuweerera abaana baffe nga tuvudde mu nsi okuggyako emirimu gyaffe gyandibadde kikola ki? Gituweerera. Naye nga tetunnatuuka ku ekyo. Naye tusabe Mukama atutaase era atusaasire tutuuke ku ekyo. Osanga ffe tetuliraba ku ekyo, naye abaana baffe osanga baliraba ku ekyo. N'olw'ensonga eyo, Edi Kenzo, olina omulimu munene. Muto wange munene okulaba nga industry eri streamlined etambule. Ffe abaliwo tweyagale n'abo abanajja bakole ki? Beyagalire mu industry yaabwe. Nga tetusaba, nga tetugezaako gamba nti yamba ono, naye ng'okuyamba kuva mu industry yaffe, kuva ku mirimu gyaffe gye tukoze eki? Gye tukoze. Tuleme kutuulaano gamba ani agenda okwera omwana wa Saamu Gombya. No. Emirimu gyange giba gyeyogerera giyambe omwana wange atuuke gy'akola ki? Gy'alaga. Tubeere basanyufu nnyo ti Edi Kenzo ne bw'oba olina akayimba kamu bwe kati nga kajja kuweerera abaana bo babiri batuuke gye baagala. Nga ne mu kiraamo kyo oteekako nti omwana wange gundi genda n'akayimba stamina nga kagenda mutwala amanye nti taata andekedde ekyobuki? Ekyobusika. Ate kye tutalina ki ku ssaawa zino? So n'olw'ensonga eyo neyanza sebo n'ensonga eyo abayimbi tuweebereremu tutegeere wa gye tulaga ne wa gye tuva ne wa gye tuli, kituyambe okuyamba abantu baffe abajja mu maaso. Right, tuli mukola. Right. Ndoza okwogera kwa webali. Right, thank you. Thank you. So kati tulina emitendera gyaffe gye tutambuliramu mu buyimbi. Tulina bakulembeze ba abannaffe abatutwala mu kuyimba. Twembulesinge ekyo ate tukitegeere nti kyekiro. Teri bukulu butava eri ani? Teri bukulu butava eri ani? Tutambulire mu bukulu obwo. Oba ani abulina, oba ani abulina, tuwembulesinge bututambuze bututuuse gye tulaga. Naye wallahi bilahi talahi teri muyimbi ku ssaawa gye njogererako ne bw'abaani n'olwala essaawa zino ng'osobola sustaining obulwadde okumala emyezi esatu. Ekyo nkibabuulira. Kati nyimiridde wano nno nga General Secretary Deputy owa Artist Union, ekibiina ekibayamba okulwanirira rights zammwe, nti
bwoba ofunye obuzibu bwonna jangu mu artist union yo yamwe ebalambikira nti gundi anzibye gundi akoza atya gundi aganye kino tujanga kikola ne bwoliba ofudde nga rights zo weziri zirigenda mbaana bo. So n'olw'ensonga eyo tuyambe oba tutambuze ekintu ekifaanaganako bwe kityo. Obukulembeze bwonna obuliwo tubuwe oluwenda bukole ki? Bukole bututambuze bugende mu maaso. Bwe tutabuwe luwenda tetujja kumanya ani akola, ani atakola ki? Atakola. So n'olw'ensonga eyo nyinza okuba njogedde nnyo. Kamalirize ngamba gamba nti abayimbi tuline banja fenali akola ki? Fenali akola ki? Kabe yatusokayo, kaba aliko, kabe yavako, kaba agenda okubeerako. Bwe tunatandika okwesosola ng'abayimbi tujja sigalanga buli omu ali omu bwannamunigina. Bwe tunagenda n'ebigendererwa byaffe byenna tujja kufunamu. Tuline banja fena lya kwagalana, kyekirabo Katonda kya waffe abantu. Okwagalana fena kyekitugatta, kyekiraga nti Katonda akola mu ffe. Nga nvaawo olwa e olwa baby yani Baby Deo, mukama akuwa ekiwummulo eky'emirembe. Olwanye byolwanye katusabe Katonda abiwe empeera. Nene nkugamba ekintu kimu Baby Deo nti nno tuline ekibuga ekitukuvu ennyo kye yazimba Yesu mu ggulu, kye yatigikiyo etiri kulwala, tulibeereyo nga titufa fenna abalumanyi sanyu fenna nga tuyimba tulibeera mu sanyu lyokka, sanyu lyokka nga tuyimba mu sanyu